Bwajo niwe wanyana, gwetusanze makage gapangisa, ngayazira na ulamwala we wini na nsamba okumufako, ngoone amaze ebbanga ngalwana gana nechimbe, chiafuna ngalongo sedua mudua irentebe, ngazala. Tia mulaba koko. Tia mwanya mwanya yoka na kumbele ya mama we mama. Wana wange. Okusinzira kunyina wa wini, niwe yalongo sebwa, ndinakuzo mwezi kuminanya umwezi kwa January, umwaka kwa biri, kumina msambu. Ero kufuru, teyada mkuogera, ilati yafuna mkisa kulaba, obo kuogera ko, ni mwalawi. Okuvalo ya mzala, okutusa wafiride, ulembera ye, okulema okuterera, nga longo sedwa. Hano ye mwana we, guba mlongo samu, January wa biri kumina msambu, nga nakuzo mwezi kumina nya. Era beba mlongo sa, teyada angulu, no mwana ono tiyamulaba ko. Wanyana gamanti yalera mwala wa mwala we okutusa ku myaka 2 n'ekitundu ya muwera kitawe wabula buli lwabadde amukubira simu abeko kya mugamba ngesi mwagijjako erango mugenzi atuse kufa kana omwana tamumanyi nze namulera okutusa lya weze myaka 2 n'ekitundu ne muwayo wa tata we naye okuva olwo omwana taddanga abadde taddanga kulaba ku mama era mama watuse okuva mbulamu bwensi ngo mwana ono tamulabyeko nga tamumanyi mbadde nfuba nnyo nga bwe nsobola nga nkubira taata w'amasimu aleete omwana ajja alabe maama we naye ng'omwami omukonga tankwata nga bw'akwata amasimu nampulira nga nze njogedde ng'essimu agijjako. Wanyana bwe yali awaayo muwala w'omugenzi goli yazawedde eri kitaawe yamumuwera mu kkooti yani wabaawo ebiragiro ebyamuweebwa wabula ne byonna byakoma ku mpapula. Mpise mu kusoomozebwa kungi nnyo era omwana ono mukumuwa namuwera mu kkooti nga tuli ku poliisi. Yanyima obuyambi bw'omwana, yanyima obuyambi bw'omulwadde. Maama w'amateeka mu kkooti nti omwana ono buli luvannyuma lwa myezi esatu alina omuleeta ng'alambule maama we asobole n'okumuwayo akayambi kanaaba ng'afunye naye tekyasoboka kuwadde n'olunaku n'olumu era teyakikola. Wini yakuguka mbi amasannyalaze mu kisubi Technical Institute era eno gye beerabira ne Bemufuna Mpanga omutuuze w'e Kawuku eyamusuulawo nga afunye obuzibu. Wano maama wa Wini ne muganda we bawerede abavubuka abatannafumbirwa magezi okuba abeegendereza nga banoonya ababeezi sukulwa nga bagwa ku kyokya. Omwana wange yamwagala namusanga ng'akyali mulamu nga talina kuwadde akalwadde konna ku mubiri gwe era yasomerera amasannyalaze. Ono webayagalanira ne bbaawe nga basoma ku ssomero lya Kisubi Technical Institute. Naye okuva lwe yamwagala omwana nga ayita muzibu bungi ne mukuzaala kwennyini era musieta mwe yasirikira teyaddamu kwogera wadde okutambula. Kati bataata ne bamaama nakati tubadde tumukubira essimu nga tumubikire omwana ng'afudde n'agamba ye bamugamba omulwadde yafadda ne tumuziika tetwamubikira kati tubika mulundi gwakusatu oba gwakuna. So kirungi nnyo omuntu yenna ng'anaafuna obufumbo asooke kwekenneenya muntu gw'agenda naye. Bavubuka bannange entanda gye mbasibirira. Mu kiseera kino, muwala w'omugenzi Goliath awedde asoma kibiina kya top class era nnyina muto ng'ono yadda ku mugenzi Dorothy Nakacwa atuwulidde olugendo lw'okukima Goliath ewasengaawe kitaawe gye yamugaba ajja kuba eriiso ku nnyina eyamuvudde mu maaso. Kumana tumujja kajansi mulayini. Tuseo nga yebase nga singa wetaliwo ne tumukuumako baze ne tumusaba ku mwana nga tumaze omubikira nti maama w'omwana afudde n'atugamba kitalo naye sisobola mubawanga taata we tannaba kubaako kyayogera n'agenda ku mobile money n'afuna ya time n'akubira taata w'omwana ne boogera bye tutategedde baze n'amumpa ku ssimu ne njogera ne taata w'omwana ne mubikira omugenzi n'angamba kibi naye tujja kujja okuziika kasita tutegedde naye omwana tabavunaanyizibwako okugenda naye ffe tulina okujja naye nga tuzze okuziika. Egwonesakiddwa Paulo Mugaba kwa masukulu.